This must be Common Media. Papa yomwana wati. Ndomo wange kati singa yenkana bwatyo. Obadde ogamba kwenkana. Kabaye, kati gwe yagamba omwana bamuziikawa. Mami, jangu otwale kalo wuuno. Kabaya, sorry. Bambi, sorry. Kabaya, tokaba. Amakala mpo mwana wange. Andagama kubangu mwana wange mutwala muzika. Kade mugambe kyo mwana. Kabaya, tokaba. Gwe yagamba ya muzika. Yagamba timonya ketiti ya mutwala. Mutima yate ba muzika mulimbo. Mundako mwana eba muzika. Kale nzadde. Mwana nzadde bubi. Mwana abate mundaze mwana wange nzadde bubi. Kabaya, onchunyiza bwerere byo mwana singa kyengeza. Kadiza mukadde mugambe tamanyi mazale mugambe ntya. Kanga ngakalo yagamba nti omwana yafa mulamba. Ngata manja bintu bye. Mukadde lowooza nga mulimba mwana. Bintu ki bye? Sandira sita naye sirimba. Bintu ki bye? Nalete nsawo z'omunyu nakwata bodinge namba ekibuto kiramba nekirete wammwe. Sabireta. Doya. Mukadde tabimanyi. Mugamani teyaŋŋamba. Bagambe tabimanyi. Mwana mwesagala mumewunzizeeko. Pulira n'ennaku. Sentami, mbadde nina essuubi mu ddogo wange mwana. Sorry. Ebintu byangu nnyo. Kale bayi. Soko nkubagiza. Kola ki? Kale mugambe munoonya ddogo wange bw'aba yafa kasita yeewaali tusobola okuzaala omulala. Ekyo kimu buno obubaka bwange butuuse nga bwe mbwogedde. Ndino ki? Aleete ddogo wange. Kati ate oba yafa amugyewa. Ye taliiwo tetusobola kuzaala mulala. Kati ate nze bwe mwali muzaalo. Lwaki anneekweka? Mugambe bye namutuga byali biwero. Ekirala. Koye nkakuuse. Kupayiri eri wansi akagere. Nkubagiza. Kukubagiza kuki? Ompa amataaba oba ompa amabugo nafiirwa ddogo wange. Kabaya. Bakiyaye bange bampa batemu abakono mutampa. Omuko wa wasa wange. Kati kukubagiza nze nalinatta omwana nze genda sirina sente. Tolina. Tolina. Sizirina. Yoyo ddogo wange. Wange. Wuwo. Wange. Kyenkubuuza nti wuwo olyoka ombuuza enguwaanyi. Wamala n'oguma. Nga wali mutiitiizi. Wali olowooza sirizaala. Wazaala. Nazaala. Ekitegeeza n'omwami waali. Yaliwo yafaanana atya. Oyagala ki? Kabaya oyagala ki? Yoyo taano. Kantule mulinde. Kabaya nkwegayiridde genda. Ngenda kutuula mulinde mugambe byonna. Ndino ki? Mugambe nti mama wo yampangisa. Nkumbu kuzaalemu omwana nga ye tazaala. Kabaya tondayiira. Kabaya kitogeza koko. Kabaya genda. Kitogeza koko. Tewali. Kitogeza koko. Tewali genda Kabaya. Nsonyiwa bandi genda. Omukulu ajja kumpa amataaba ajja kumpa ku majja. Kabaya niye bw'olise sirina sente. Genda. Tesikyayagala sente zo. Oyagala ki? Kandi nga omukulu ajja kumpa ku sente. Mugambe n'obujulizi mbulina. Oba lwaki wali onsindikira enamba wali onsindikira sente. Bagambe esimu sigirina. Kabaya okyalina message. Nagijjayo ku mbata. Message njirina. Ombole lwaki mwali musindikira sente. Kale mwana ddogo wange. Ddogo wange ng'asikamu atya. Kabaya. Taba wuuno.
zirete ye kano kafala kukambyo gambe kalatya omugambe ntiki ntino omunonya simunonya mugambe mudogo baba yafa ajja tuzala omulala sina byagenda gamba sipe oli kafala mwana mnokera n'olinda ebyokunywa tebijja kyayitajja takwasisime bateeka basoka kukolera mwana basoka kukolera eri simanyi omwami balina okusooka omukolera gwe tebakukolera mpa sente zange Chris mpa sente zange sente ze ziriwa Chris mpa sente zange tokirika kunsirwalirako sente zange ziriwa mpa sente zange nina sente zo Chris mukisenge eri nsulayo nange sisulayo nawe osulayo nange naye kati nekyegeza mbu nina sente zo kati Chris kirabika gw'omanyira tomumanyi ate nkukoze nkusiriikiridde ekimala naye mpulira nkooye ebintu byange ani abitinkudde ebintu byo ani abitinkudde obiyiwa si gwe sisula nawe mu kisenge ekyo kati ani abbye sente zange olwo nekitegeeza nti nze nzibbye olwokuba nsula eyo kati nze nzibbye nange simanyi wabula Chris tonsiruwalirako mpa sente zange Chris wanziba ezeebudde buwarabu oba buno bwe bukuluma obuntu bw'abaana bamwe bubuno kati ani gwosiriwalirako nti obuntu bw'abaana magi ogenda kunzita oba magi ogenda kunzitandika kankwatire mpa sente zange Chris oli wano ku lwange kati lwaki onziba magi nze gw'obonyaabonya omubonyabonyeza bwereere nabadde ndi wano Jacobo n'afulumeeyo oba ye yagenzeeyo mu kisenge n'atwala serezo ng'ogamba nti nze n'afulumawa eyo nabuna byaveeyo mu lukuubo kati saategedde badde ava mu fumbiro babadde ava mu kisenge kyoba yabadde avawa simanyi Chris kuva ddi nga Jacobo ayingira mu kisenge kyake nange amaze wano nze namulabye kati nze mubi maama nze mubbi gwomanyi Chris nkumanyi kati nze oba toli mubbi sente zange z'ebuwarabu zafiira bwereere nakubuulira ate ze naziteekamu added value ziriwa lubowa nyumba ya kikomera nina byengobako osobola okugenda Chris walabye Jacobo ng'afuluma mu kisenge ne Jacobo yavuddeeyo nerabika yagenze mu kisenge nabba sente zo bwe muyita omulumiriza Chris bwe muyita Chris tosobola kunziramu bwe muyita omulumiriza muyite omubuuzi obadde ononayo ki ndekandi ebintu byange olwokita n'ebintu mwe mutalina kyayi mwe mutalina juisi mwe musoka kukolera abaana batofe tulinga abatali baana oyo tonajjano nga nange onkolera ebintu Jacobo oyo muyise njagala omulumiriza omuntu mumweko Jacobo tonsiruwalirako Jacobo siri wano okubonaabonera sinze nkukolerera Jacobo njagala sente zange Jacobo olaba eno essuuti nze kola abansala ku musaala gwenkolera bangulire ekyambalo ekijja mulimu gwae gwenkola kati gikwate enkola esinga sente zange zewaddyo siruwala ani yabyese singa sente zange zewaddye nze nabya ku sente zo Jacobo mpa sente nze nabba ku sente zo okakasa Jacobo nga nazijjeewo mama tewalabye Chris Chris sokoleke Chris mama bwe mba nyize kuyita linnya lyo Christine ebyo namubogeranga abali tunebalayo fabamu twamanyira abakulisi Jacobo omulese mulumirize ne kulisi mama walabyewa tosiriwala toyasama mpa sente zange gwe kulisi mama wange yakula mama Christina mama nyabo Christina wandabyewa Jacobo tewamulabye nga aveeyo mu kisenge nesente zange ani mama yogera tosiriso ngambye Jacobo muyite omulumirize wali endabyeko
ne wano ku mulimu bukyanga nzija amateeka bagamba bulungi ne nkawulira nze Jacob bwabwe. Mama walabye Jacob ng'afuluma ng'abbye ssente zange. Okufuluma wa? Okufuluma wa? Mama walabye Jacob ng'abba ssente zange. Weno mama kati oliko kikyamu. Oliko kikyamu. Kati ozannya buzannyi gwe. Kati mukole bwe muti. Wabula temuzannya buzannyi omuntu azannyani. Mwana wange. Mwezannya gwe ne mama. Mwana wange. Mwana wange. Kristina. Jacob. Kristina. Yakobo. Nkuwulira Kristina. Kristina bakuyita tosobola kuyitaba. Enakugenda video ku kibuga tosobola kitegeera mwana wange. Yakobo kanva wano. Aliwa. Toyina jana. Nze nkoze emyaka gye mmaze ku kibuga n'ennaku gye ndabe togimanyi. Ndowooza gwe wamulaba. Nze gw'olaba tebankwata kako nga nsiga ekintu kyonna. Nze mu nnyumba eno bosi asobola okujja na parking emmotoka n'alekamu n'ebisumuluzo ng'aleseemu esiringi dola amafaranga ne sitakwatako yadde n'ekikumi. Talina gy'alaga. Olagawo. Abeeri wano. Bw'aba tamulaga erage. Nze akulira security wano. Kati ndi mukomera. Talina gy'alaga. Gw'okulira security wano wanaaliwo okulwanya. Si kulwange. Akati. Bw'aba si gwe wabbye ssente nga si ye yazibbye kati ali yazibbye. Ensonga zize mu department yange zimaze okunyumiriza. Ebbanga lye ndabidde Jacob wano. Taine tasalangako kusukka dining awo. Nze kosewa nga ndikubye ku kyoto clear tafuluma. Tumala kulaba ssente gye ziri. Zino ensonga za security. Yakobo. Ma? Sweetheart Yakobo. Sweetheart. Yakobo. Nangoba. Mwakana. Muda. Kola mulimo gwa. Owekitiibwa sweetheart. No sweetheart. Sweetheart baby. Terisi. Ekibuga. Wacha wewe. Wano saagala kunsitwalirako nze njagala ssente zange. Talina gya. Bwe muba mwekobanye ne muzibba njagala ssente zange. Ngeni yekolobye nani? Ali yekobanye nani? Ne mama wange. Nga nnyoko omutunulidde bulungi nnyo ng'amaaso gamukalubye bwe kati nga talina na kyakuzaako anyonya bunyonya mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Kati lwaki omugaana ogenda? Alagawo tasobola gifuluma eno ennyumba. Omulinamu ki wano? Ndi ku mulimo gwange. Gwe wamuleeta wano. Wano ndabyeko nga nyingira mu kiyungu. Wano nga nsaalasala ennyaanya. Nange ndi ku mulimo gwange. Jacob kakutande nga gwe oyina ssente zange. Wano. Jacob! Mukwa. Mukati mbuki. Angende mukyalo. Ewa. Siruwalira nkonse. Ng'ogenda gye tukufuuzizza. Omukwa mwenna wano. Wali. Kati mwenna wano. Bagambye wali. Mukwano sembera awo. Naawe sembera. Saagala kunsi. Mpola. Ozija ku mulyango otolose nnyoko. Nasomoka lwera nasomoka namajuzi kati njagala mbalage nti temujja kummanyi. Lwaki sigwa sikaali? Lwaki si Wangi mama kiki kino? Kizibiti sagala kummanyi. Kizibiti. Jacob nja kukuba. Nimala. Lwaki oteekako obusungu bwe buti? Ezo ssente zembadde nazo. Ezo ssente ozijja mu nsawo yange. Bino bizibiti. Kubulako siringi kanaana. Mukaagala. Nakwata ku ssente. Kubulako Mama, bulijjo oli mugagga bw'oti. Mama nkutwala le. Mama ndikusaidiyo. Mama tosobola kufa bwabo bwetu. Kati olaba kyenkugamba muwala otakwagala. Kaakati nnyabo Chris. Mama. Kwata ensawo yo. Nze njirira. Mama. Naye kati Security nze nkuuma mama kati. Adati okuba omuntu waddala. Mama yakubbye. Mama va ku nsawo. Mama tensa. Mama wabbye muwala wo. Tensa. Mama wabbye muwala wo. Olabye ekikuba. Olabye batusaku bunkenkenge bibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirimawa bwetwesegana obulamu babukyawo mu mazima beekubya emirimawa bwetwesegana obulamu babukyawo mu mazima beekubya n'emizimu nga temuntu